Olunaku lweggulo Kyagulanyi nga azze e Mukono, namonitarinze bulungi embeera yonna nzuule wa security weeva okukuba abantu teargas n'embooko. Ekituufu kiri nti nabadde musaale nnyo ku ground nentunula nfune biki ebyokwogera ddala, nzije wano nambike nga nina obujulizi nti aa, okusinza ku kyabaddewo, abantu ababadde bakuŋŋaanye, mmwe mwajoze poliisi, mmwe mwajoze amagye nga mugakanyugira amayinja. Ekyo beddo kyenoonya, naye wallayamu nabuliddwayo omuntu omuwagizi wa NUP n'omu eyakutte ejjinja likanyuga security. Fe tuli Bannayuganda abawagira General Yoweri Kaguta Museveni, abatagenda kuva mu Uganda. Fe abatakabanira emirembe, abatakanira abatabakanira NRM eyegombesa, abatakabanira NRM empya gye tusuubira nti egenda kujja erwanyisa ebyo byonna ebibaddewo. Tetuyinza kukkiriziganya na mbeera eyeeyolekera ku ground nga pulezidenti w'abannaffe omu atulugunyizibwa okutuuka ku mbeera n'okumulemesa okugenda mu bitundu byalina okukubamu akalulu. Tunayimirira tutya okutegeeza abantu nti akalulu twakkirira wansi ku ground ne tunoonya akalulu, nga n'opponent waffe naye akanoonya, nga mu bitundu ebimu agaanibwa okuyingira okugenda okukubayo akalulu? Kati ng'eggulo amagye gamukwatiddeyo ne gamukwata n'alema okugenda okutuuka mu bitundu. Mumuyisa mu byalo, omusajja mu byalo tabaddeyo na buwagizi, ate gye mumuyisa mu kifo ky'okumuleka ayitire mu tawuni agende eddakiika 2, 3, saawe saawa 1, mumuza mu byalo. Amagye ne poliisi mukoleraani? Mwe mulowooza mukuuma mirembe, naye ngaekituufu kiri nti mu magye ne poliisi mulimu abantu abayinza okwagala okusula gavumenti eno indirectly nga president takimanyi. Toyinza kukola bintu bikyayisa bantu. Kakati esaawa eno tuli ku ground tunoonya kalulu, naye amagye nemukkirira ku ground nemukuba abantu. Mwe nemuveeyo Kampala ku headquarter, nemujja nemuyingira mu bitundu, nemuleka nga mupya abantu bonna bonna mubanyiziza. Eh? Ffe tuli ba mobilizer, tukkirira wansi ku ground okunoonya akalulu. Wallahi ya Mungu, amagye bwe gavaawo ne poliisi nga gamaze okuddayo mu headquarter gye gabeera, ffe tusigaza obuzibu ngo tokyalina nawooyimirira kusaba kalulu ka NRM olwokuba abantu baba banyiivu. Eggulo mwakubye abantu nga tulaba ne mutulugunya abantu. Lwaki mutulugunya poliisi? Lwaki mutulugunya Bannayuganda? Poliisi, lwaki mutulugunya Bannayuganda? Amagye, lwaki mutulugunya Bannayuganda? Ng'ezo ze zimu ku nnyingo ezatwala General Yoweri Kaguta Museveni gwempagira mu nsiko. Twagala muveeyo mulambike nti Kyagulanyi si Munnayuganda. Twagala muveeyo mulambike mutugambe nti Kyagulanyi etteeka ye terimufevalinga. Mugenda ne mugamba nti Kyagulanyi abawagizi be bakanyugira poliisi amayinja, bakuba abantu. Njagala kubuuza kibuuzo. Nze saagala kuba nakyekubiira. Nze byenjogera mbyogera nga Munnayuganda azaalibwa wano, agenda okufa nziikibwe wano. Saagala kwogera nga neekubiira. Njagala kubuuza, lwaki mugamba nti abawagizi ba opposition bakanyugira amayinja, bakuba amayinja poliisi, bakola batya? Nina ekibuuzo kyembuuza: ebiseera by'abawagizi abo nga bakanyuga amayinja, kamera zammwe ziba zivuddeko? Ebiseera by'abawagizi abo nga bakuba bannaabwe aba NRM, kamera zammwe ziba zivuddeko? Lwaki temuleeta footage oyo ne mumulaga ensi ti ddala wano abawagizi mubalabe bakanyuga amayinja? Ekyo kyabula. Musibye abaana b'abantu, mubamalidde mukomera. Feno wansi ku ground tetukyalina nabwekyusizo. Bizinensi zaffe zaziŋŋama because of tebazigulako, bagamba mwe muwagira abantu abatutulugunya. Amagye, lwaki mutulugunya abantu? Lwaki mutulugunya abawagizi ba opposition? Bwe tutaaveeyo nga ffe ba mobilizer abalaba ebitambula, abategeera ebitambula nti si birungi, bwe tutaveeyo kubivumirira na kubyogerako, tewali agenda kubyogerako. Tetulina we tuyinza kuyimirira kutegeeza Bannayuganda nti gavumenti ya NRM yaleeta emirembe era ejja gitakabanira, ng'ebiri ku ground ate byebimu kubiraga nti ate ebyatulwanya byazzeemu. Ab'ebitiibwa, Sijja kumentioninga kitongole ku kitongole, nja kukozesa kukigeneralizinga, ŋŋambe nti security mwe mugenda okubeera abasaale mu kusuula NRM, mu kujongerera ddala wansi mu ttaka. Wakati ffe mu buli bitundu we muva, muleka abantu bakaba, mwe ne muddayo eri, muleka abantu bakaba nga toyina nawe oyinza kuyita kunoonya kalulu ka NRM. Lwaki mutulugunya abantu? Constitution abawagizi ba opposition tebawa ddembe kwetayiza mu nsi yaabwe. Mutubuulire, nze ndiwo NRM atakyayinza kwekweka, naye tokyayina nawe oyinza kuyita mu kkubo. Buli woyita olinganga omuyeekera, buli woyita bakuŋoola, tokyeyagalira mu nsi yo because of security. Kiki? Lwaki mutumazeeko emirembe? Please, General Yoweri Kaguta Museveni, va vaayo gwe omuduumizi ow'oku ntikko, eno embeera ogyogereko ekakkane, naye gye tulaga si walungi.